webali nyo okubango chekumide kumukutu The Buzz UG. Kyadaki Ssegirinya Muhammad court emuwadde bail. Soko subscribinge onyigene ukadeka notification era tugende maso nkubulire esonga zonga bweziyimiride ku side eyo. Bwoba do tugoberera bulungi muganda wange ngabo kimanyi bulungi nti Ssegirinya Muhammad ne Alan Ssewanyana bali bakuvaayo ku lunaku luli Alan Ssewanyana lwebamu wa bail. Na yesonga yaliemu nti omu ku bantu abamweyimirira Francis Zake yalitali wonga limu America yesonga lwachi Ssegirinya Muhammad koti te yasobola okumuwa bail ngomukuba koti te yasobola okumuwa bail ngomukuba bantu be abandi mweyimiride tebaliwo na yera ye Alan Ssewanyana oluvanyuma lokumuwa bail era mwala ebyatukawo yali akafuluma ebigere bibiri okuva ekigo Mukomera era basajja ne bamuliawo mu ka drone ne bamuzayo na yera amaula marunji ngabo ngambye nti Ssegirinya Muhammad bamuwadde bail kote mukiriza oluvanyuma lwa omubaka Nsanja Patrick okukiriza nti agenda kudda mu kifo kya Francis Zake omukubandi mweyimiriride kati ya sazeo ade mu kifo ekyo yesonga lwaki Ssegirinya Muhammad na ekoti esobodde kubanga muwa bail wabula kyetutamanyi obana yote bigenda kubera nga bya Alan Ssewanyana omusajja ba kote evayo ne balagira nti omusajja bamuwadde bail na iba bafuluma Mukomera ate abantu abatategerekika ba mafia ne bajane bamuliyao ngabu mwalaba esonga za Alan Ssewanyana drone yajja ne muliyao abantu ne beunya nti omusajja nga koti ebadera gidde ngo omusajja bamuwadde bail ate songa ki era oluvanyuma lwe naku bbiri mwalaba omwogezi wa maje Flavia Byekwaso naba na gamba nti fe abamulina wabula tetumanyi oba esonga yemu yegenda kutuka ku Ssegirinya Muhammad wabula tuchagoberera tetumanyi oba ye ebiye binabera bulungi abasajja abayinza obutamunona mu ka drone oba kigenda kubeera kitya wabula tukyagezaako kugoberera amawulire naye mu kampu ya Noob Sofa akugaba amawulire malungi ku musajja waffe Ssegirinya Muhammad. Wabula bwe tuba tweyongedde kusonga zezimu omukulembeze ennaku bbiri emabega aina esonga gyayogeddeko ng'agezaako kuwakanya kooti byeba esazeewo kusonga z'okuwa abantu bail. Kubayo omukulembeze w'eggwanga yatwiti nze ng'agamba nti lwaki abantu ababa bali ku murder case abali ku misango gy'okutta abantu egy'obutemu baba wanyo bail mu bwangu oba bail bazibawa mu bwangu weeks bbiri oba naku ssatu oba mwezi nti aa ekyo kikolebwa mu bukyamu. Omukulembeze yagambye nti omuntu ng'ali ku musango gwa murder bail tebalina kujumuwa mu bwangu iraga mati muba mupapa chiche chibachi papapia omuntu ngali ku murder case ni mumwa bail mukasera ako ndoza bwetu batu tugezeza ko kuchi okuchiza kusonga ezali woku Alan Ssewanyana kila ganti Alan Ssewanyana okudda mu kwatibwa oluvanyuma lokumuwa bail kyandi bachalimu omukono gwo mukulembeze kubanga yavudde agamanti abalamuzi lwachi mu koti lwachi mu abantu bail abali ku misango gya murder naye ate ndoza nti omukulembeze awo aba aomba simutegera olwesonga nti koti bwe besazeewo nti omutuba muwadde bail atego omukulembeze novaino gamba nti bakikola mu bukyamu kitegeza gwe koti oba togendedde ku mateeka ga koti oba oyagala koti zikole ebyo gwe ng'omuntu byolagira olwesonga nti koti bwe besazeewo nti kino kibwerebwe kiti era gwe toba oba toyina kuvaayo wadde oli mukulembeze ate n'otandika okuopozinga ebya koti ngo gamba nti bail bazibawa mu bwangu nnyo abantu abali ku murder case era omukulembeze yo bwati bwe yagambye nti kimwewo nyisa okulaba nti abantu abacha ali ku misango gy'obutemu bail bazibawa mu bwangu so era abantu ne bageza okugamba nti yandiba yesonga lwaki Alan Ssewanyana oluvanyuma lw'okuweebwa bail era yali afuluma ekomera ng'atambuddeko ebigere nga biri bisatu era ka drone kamunona so bagezezaako kubiconnectinga era kati abantu balinze balabe oba esonga yemu oba scenario yemu yegendo ku happeninga ku Ssegirinya Muhammad wadde bamuwadde bail ayinza kuva avaayo abasajja era ne bamulyawo ne bamubuzaawo nga bwe baakola Alan Ssewanyana naye era ffe wano ku The Buzz UG tukyagezaako ku following a story tukuwe buli kimu nga bwe kigenda okutambula omanye embeera eyimiridde etya. So gwe kyolina okukola subscribinga onyigane kwa deka notification bw'oba tonaba kusubscribinga we amaze okusubscribinga big up kya kabi ky'okola ky'amaanyi ddala The Buzz UG fa basinga wabula nabo bw'oba olina opinion yo kusonga nga bwe mbanzirese wano ku The Buzz UG ky'oba olina okukola genda mu comment section osobole okutuwa endowooza yo gwe ky'olowooza kusonga nga bwe ziba ziyimiridde naye nga weebale nnyo ky'okola ky'amaanyi ddala.